kuwomu kuno okuva kuluza mulina okutunuulirwa bumera buyitirivu abamu mulina amasaali wano amasappe n'ebirala mweragalaga wepakinga wali emmotoka ngosizza obwendabirwamu teri tited noteekawo kakakadde k'ensimbi ne laputopu n'essimu omwana wa janayasa endabirwamu ebyo n'abitwala netumulabe oba netumukwata mu mateeka ga shariya tatemwaka ate mukono kubanga gwafuuse sababu gwamusikiriza yasuze enjala talina simu talina laputopu kakati gwofuuse ensonga obadde shayatini emukemye wamunakakumwenereza ogamba akati ate kamako olabaetukane kuekisitenti eyasse emmotoka ngaati katutwala ebuzira emyaka ebiri ogira obumuliraku eyo abaffe gwe basibye emyaka ebiri ebuzira oba ekitalya ne gwe batemyeko omukono ebibonerezo byekana so oba bonna bonna bwate bwali bukwakkulizo obuteekebwako ku muntu okusigala nga bakuuma ekitiibwa kye okuba ti nno asigala abikkirirwa yeate okusanga omuntu bamukakaseeko nti wayenzi okuvira ddala ku mulembe gwomubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam okutuusiza ddala olwaleero tewaliwo gwe baali bakutte redi hande nti mwezi taliiwo nayinosoma esiira taleeka akwatanagako bonna be batuusibwangako hadi be batuusizibwangako okubonereza okuwatta bonna bonna bo baagendanga womubaka sallallahu alaihi wasallam ne beekakasaako ne bakugamba ya rasulallah sanaitu nayenze naye ku abantu abano bamanyi ogenda kubajjawa ye waliwo ayinza okujja mu pabuliki n'atandikirawo maddaggalawo ate tokkirizibwa kumenya luggi ate tokkirizibwa kwalabye ate kuyite balala kamada kasimu mujje mulabe ne bateekawo obukwakkulizo olowooza allah yali tamanyi ti abantu basobola okwenda kuba abantu basobola okugwa mu nsobi byonna yali abimanyi naye ate n'akalubya lwaki kubikkirira kutubikkirira olwaleero hatta bituuse naffe muwawalimu omuwalimu n'abanga ye omulimo gwe kutandika kwanika bawalimu bannaabo tusobola obutatukiriziganya mu masala tusobola okuba nga buli kimu tetukkiriziganya nakyo nogamba aona sikwatagana naye wano naye nsobola okutambulira naye wano eno ne mutambula omwaka ne guggwako ne mutambula emyaka kumi ne giggwako naye nga tobikkudde bumogo bwa muno ng'era tobukoze eki ng'era tomuswazizza